tonyigira muntu alina ky'otalina. Nawe Mukama ali mukufumba ekikyo. Nawe Mukama ali mukuteekateeka kikyo. Yongera okunoonya Katonda n'okukola emirimu. Yongera okwanjulira Katonda enteekateeka zo. Tokoowa kubuulira Mukama program. Tokoowa. Mukama Yesu yatuwa amagezi mu Luka 18. Onyolusoka nti musabenga bulijjo ate obutakoowanga. Ekigambo ky'okulemererwa kyekwese mu kukoowa. Bw'okoowa oba omaze okulemererwa. Buli atannaba kukoowa toli mu balemereddwa.